Weewaawo gwe aliko lubaale, mmwe abaana b'obulenzi n'ab'obuwala ng'okimanyi nti oliko lubaale, ng'okimanyi nti empewo z'ekika zaakulonda era ng'obubonero obulaba era ng'okimanyidde ddala nti ofuna endooto ez'enjawulo, sinakindi ebimu n'obirabako, mala omuzannyo. Teriiyo muntu agenda kkuyamba. Kola ssente ng'oziggyamu amalala. Lekeraawo okweyisa mu ngeri ey'ekito mu nsi. Ensi eno mufunza, ensi egenda kkubonyaabonya. Ojja kutuuka okwevuma ekyakuzaaza, ojja kutuuka okujjukira ekikumi kye walya luli ng'okyalina akalembereza. Gwe aliko empewo ng'okimanyi si ntereeze era nga wamanya nti olina eby'okutereeza, ssente girabe nga ya mugaso. Bw'oba tonnatuuka kutereeza mpewo, baako engeri gy'okwatamu ssente mu ngeri y'ekintu ekikulu. Lubaale aluma ate lubaale atta. Lubaale muzadde kyokka abeera muzadde ng'omutereezezza. Lubaale mulungi nnyo kyokka ate lubaale mubi. Obubi bwa lubaale buva mu ggwe nga weetaddemu obutamanya. Lubaale muzibu okukola kyokka ate lubaale mwangu singa oba n'amagezi agagoba enswera ku bbi. Ng'omanyi nti oliko empewo, lekeraawo amalala, lekeraawo okujajjaamya ssente, lekeraawo okuyisaamu amaaso ekyo ky'otalaba. Bw'oba ng'olina ebintu by'olaba mu kiro, mu kitanda, mu tulo nga weebase, bw'oba olina ebintu ebikweyolekera mu kiro nga weebase oba mu buliwo, n'ozukuka ng'obijjukira, mwattu, lowooza nnyo, tuula nnyo ku buliri weefumiitirize nti nze atalina bye nnagula, nze atalina bye nnayita, biki bino bye ndaba, biki bino ebinneeyolekera. Abaatusookawo bali baatubuguyaza ne batulowoozesa nti tulina okukyawa ebyaffe, tulina okuleka ebyaffe, tulina okuleka eby'empewo, tulina okuleka ebya lubaale. Mwattu naffe ne tusiruwala era ne tubireka. Lubaale waali, lubaale ajja kubaawo, lubaale akyaliwo, ate lubaale tagenda kuggwaawo. Tulumya bulamu bwaffe. Tusomya amadiini ne tugasoma, ne tukuba ebyenyi wansi, ne tufukamira, tetwanukuddwa. Naye nga kiki ennyo bwe butamanya bwaffe. Amadiini ge tusaba mu bitabo mulimu ekigambo nti atalitya kitaawe ne nnyina talimmanya, atalitya taatawe ne nnyina talimmanya. Amagezi mwe gasookera, ly'ekkubo okummanya. Gwe mpadde obwa Katonda obw'oku nsi.
gwe aliko empewo mala ekyejo ojja kutuuka ekiseera nga ne gwe wayamba takyayinza kukuyamba. Ojja kutuuka ekiseera nga ne gwe wawola tasobola kukuwola. Ojja kutuuka ekiseera nga bulijjo gy'oyita mikwano gyo gikwesambye nga tebaagala kumanya. Abamu ku mmwe mukirozezzaako, mwayamba nnyo, mwakwatirako nnyo abo abaali tebeesobola ku mulundi guli. Kyokka olwaleero ng'ensi yeefudde, olwaleero beesobola. Naye nga bw'ogamba ku oyo gwe wayamba luli, olwaleero ate ye tasobola kukuwa kikye. Omuntu aliko empewo oli munaku. Empewo nga zikubanja ne bakadde bo bakukyawa. Empewo nga zikubanja bulijjo mukwano gw'onfanfe. Lubaale ng'akubanja ku luno akuleka mu bbanga. Empewo nga zikubanja buli musajja gw'ofuna aba tatuukiriza mazima era aba yeefuula nnyo. Oyinza n'okuba omuwala omulungi n'otuuka mu kiseera ekyagala okwegula eri omusajja oyo gw'oyina anti ng'otya okuswala nti n'ono akulemye kubanga b'olemeddwa emabega bangi. Eri omukazi atuuka ne yeegula n'akuba amaviivi ku ttaka ne gatuuka n'okunuubuka nga yeegula obuganza eri omusajja kyokka era ne kitasoboka anti ng'atya okuswala kubanga bangi bamulabyeko ng'abadde n'abasajja abawerako era nga balindirira aleete embaga awaka oba aleete okwanjulwa awaka. Naye bambi ne bitasoboka. Gwe abayiseemu nga bawera olowooza ki? Gwe atannaloza ku mbeera eyo olowooza ki? Tufune obukkakkamu mu mitima, tufune obugumiikiriza mu mitima, tutukuze emyoyo gyaffe bwe tuba nga tunayagala okutereeza empewo. Omuntu abuukabuuka mu mutima, omuntu atali mugumiikiriza mu mutima, omuntu akyayaayaana n'ebyensi ng'omanyi nti oliko lubaale, nkusaasidde era ne nkutumirako nnyo. Omuntu aliko lubaale oli munaku asembayo. Bw'oba ng'oloota ebirooto eby'enjawulo, bw'oba ng'olina obubonero bwa lubaale, ojja kukola okole mwattu chansi zisooka kubaawo, mwattu emirimu gisooka kulabika, mwattu ssente osooka kuzifunaafuna. Naye ng'olina ebintu by'olaba, olina ebintu ebikweyoleka, okimanya empewo zikubanja era nga watambulako nakugamba nti lubaale akubanja. Abamu bw'omala okumanya lubaale muzibu, bw'omala okumanya nti akubanja era tolwana bajjajjabo bennyini nga bakuteerawo ekkubo we litabadde, mwattu ng'ofuna omulimo, ng'osasulwa nnyo era ng'ofuna nnyo, ng'olyoka oyonoona ssente ng'ozikwanamu, ng'ogula ebitasaana, engoye oyambala okyusa ozzaawo. Lwaki? Otuuse mu kaseera akazibu, lubaale ye agamba gwakusinga wamanya ne tukuteerawo ekkubo we litabadde, tewamanya ssente kyazikolamu. Kati sabiriza. Kyokka ffe ate twagala byaffe. Mwegendereze. Omuntu wenna aliko empewo tolina kuwalana. Omuntu wenna aliko empewo bw'obanga oyagala okutereeza lubaale, jjukiranga gy'oyise, jjukiranga abakuyambyeko, jjukiranga abakukwatiddeko. Okusonyiwa ky'okulembezanga. Wenna aliko empewo ng'oyagala okufuuka omuwanguzi, ng'oyagala okufuuka
omwana ow'eddembe ng'oyagala okutuuka ku lyengedde, towalananga, tonyiiganga obutanyiigulukuka, tokyawanga omuntu obutamusonyiwa. Bangi bakusobya naye nga mwattu mpenduzi w'enduzi z'abajjajjaabo. Omuntu asobola okukeera enkya n'atambula akuloge, mwattu nga mpenduzi w'enduzi z'abajjajjaabo. Oyinza okubeera omwana ow'obuwala baawo ng'akwana enkya n'eggulu era ng'akulumya nnyo, naye nga mwattu jjajjaawo yennyini yagendereramu okukulumya omutima. Mbu osobole okutambula weebuuze embeera eno eva ku ki? Eriyo abalobedde ku bannaabwe era nga babawalana nnyo nti balabika baliko bye babakola, naye nga mwattu bw'onootambula ojja kuzuula lwaki ekyo weekiri. Omulubaale wenna bw'oba totukuzizza mwoyo gwo tosobola kumalako na nsi. Mwattu buli ekikutukako kyonna obadde okimanyi tikireetebwa jjajjaawo. Okimanyi nti empewo nga zikubanja boosiwo ava mu bbanga ne yeekyanga watali musango. Obadde okimanyi nti empewo nga zikubanja obanga ozaaliddwa ne lubaale ng'akutaddeko obulambe, maama waano bammaka empewo ne zireeta omukazi n'afumbirwa kitaawo, naye ng'empewo ze zimuleese akutulugunye. Obadde okimanyi nti ow'empewo mu nsi tayita ku mukeeka? Obadde okimanyi nti eby'empewo tebiriibwa ku mukeeka? Obadde okimanyi nti empewo bwe zikulonda ogwo musaalaba? Ntumiddeko nnyo nga mwazaalibwa abaana 7 mu famire, naye ng'empewo zaakulonda. Muganda w'omu yafumbirwa Kiboga, muganda omulala yafumbirwa Kampala, omulala teyafumbirwa naye alina omulimu gw'akola ali bulungi, ate muganda wo omulala ali Bulaaya. Naye nga ggwe emirimu egigyo gye gitaataagana mu baana 7, amakaago ge gagaana mu baana 7, byokola bye bigaana okugguka era mu baganda bo gw'obasinga okusiraana. Nkutumiddeko nnyo ng'oli mu kwesaasira, ng'oli mu kukolimira baganda babali obulungi, ng'olowooza nti bagenda kuvayo bakuyambe. Mwattu lubaale w'ennaku zino takyakolwa nnyumba yonna. Bw'oba olinda basitukiremu mbu mukolere wamu lubaale, kutumiddeko nnyo ne nkusaasirako. Mwattu n'enkwebaza egikuteganya. Ennaku zino lubaale yakola amakyusa. Ennaku zino lubaale ayina engeri gy'akuloosaamu nga kirabika olisooka wekka okutema evvuunike. Noddaawo nno n'okolima n'oga taata yagaana, baganda bange baagaana, ate oba baagaana, nze nange siina busobozi. Kale n'obeeraawo n'okolima n'okuba endeka mwoyo n'okukkuluma n'okuba emimiro n'otolotooma n'ofuna entondo n'onyiigira n'atakusobyanga, naye nga ebbala bwe lyali likulambwako mulina bameka? Era by'olaba mu kitanda nga weebase banno bye balaba. Ojja kubeera ne by'olaba ebyentiisa nga weebase mu kiro oba ebimu ku bikweyoleka oba ekibeerabeera ky'oyitamu, naye nga bw'onookinyumizaako muganda wo ye si byayitamu era tajja kukkiririzaamu. Abaffe ogenda kwetuulako bwetuuzi. Waliwo ekibeerabeera omulubaale ky'oyitamu naye nga bw'okibuulira omulala tajja kukitegeera. Ojja kgende wa muganda wo mugambe nti ndoota emisota nga gingoba, ndoota ebisolo nga bingoba nga binnuma,
ndoota abasezi nga bangoba mwattu nga muganda waate ye tabiroota. Era ojja kuvaayo ng'oswadde nga yakugamba nze ebintu ebyo by'oŋŋamba sibitegeera mu mutima. Eriyo muganda wo gy'olaga oba kitaawo n'omubuulira ebizibu by'oyitamu n'akulaga nti alowoozezza kumu naawe, kyokka nga mu mutima gwe ali mu kwebuuza oba atono biki by'ayogera. Eriyo muganda wo gw'okyalira mu maka ge nga mwattu mufumbo alina bbaawe beeyagala era balinawo kasente, n'otwala okubonaabonaakwo mu maka gaabwe n'omubuuliramu ebyekyama eby'ekika kyammwe n'omugamba nti baaba empewo zinsobedde ndoota bwenti ye nga talina kyalaba nga tasuubirayo nakubonaabona, ye maama ali bulungi yamala. N'alaga nti mugatta emboozi ate bw'ovaawo nadda n'ebbaawe ne bakugeya. Era bwe babeera n'ebbaawe naga nti nze gundi mukooya ajja natuleetera ebizibu wano. Omwana anaawuuza alabika yatandika okweraguza naye nga bwe mwasiibuliganye mwabadde mwogera olulimi lumu. Obadde okimanyi nti buli lweweererejja ogeyebwa, bakuyisaamu amaaso, bakutekako oluyeeye, n'ataliimu okimanyi nti asekerera ggwe, n'embwa n'esekerera ggwe, ne gwe wali osinga n'akusekerera. Okimanyi nti omulubaale buli ssaawa aba yeebuuza nti lwaki nze, lwaki nazaalwa? Okimanyi nti omulubaale buli ssaawa aba ajulirira okufa aveewo. Mwana ggwe ng'ompulira ng'oliko lubaale, mwattu weezuule, mwattu weenoonye, mwattu lubaale wa ddala ate aluma, lubaale wa ddala ate abonyaabonya, lubaale wa ddala bw'oteenoonya ng'emyaka gikyali mito, mwattu lubaale aswaza, mwattu lubaale aweebuula, mwattu ne gwe wayambanga atuuka ne yeefuula nga gw'olinga kasasiro mu maaso ge. Mwattu n'omusajja atalina bw'ali naye akumanyiira kyokka ng'oli muwala mulungi. Obadde okimanyi nti lubaale lugendo? Obadde okimanyi nti lubaale musaalaba? Obadde okimanyi nti ggwe okusuubirira mu balala kiyinza obutakuyamba? Kola ssente ng'ogiteeka ku luwuzi, kola ssente ng'ogisuubira nti ejja kunnyambako okutereeza lubaale. Naawe atalina mulimo, naawe atalina w'okola, bw'onoowaayo omutima gwo n'oyagala ekyo ekikutuddeko n'owulira ng'okyagatte, ojja kukitereeza. Abantu abasinga obungi ekibalemesezza okutereeza lubaale muyimiriza amagulu abiri. Omuntu aliko empewo ng'okimanyi nti zaakutereezebwa, nti ne bw'onodda wazirabika zaakulonda. Waliwo ensi y'emyoyo, waliwo n'ensi y'abalya mmere. Ensi y'abalya mmere eno eya bulijjo mwattu kwe tuli. Ensi y'emyoyo y'ensi etuddeko emyoyo egigamba nti twakulonda ng'emyoyo. Bw'olitumanya obugagga bwo buli mu ffe. Eriyo abantu abayaayaana n'ebyensi, eriyo abantu abalowooza nti bajja kukulaakulana, mwattu nga lubaale ababanja. Oluzaalibwa bw'oti lubaale akuteekako mu maaka egamba nti bw'alitutegeera eby'obugagga bye byonna ffe tubirina. Era bw'aliba atutegedde balimunoonya. Bw'aliba atutegedde ekika kye kyonna balinoonyanga w'aliba asiisidde. Bw'aliba atutegedde eby'obulungi ebiri ku nsi kuno alibigabanako. Emisambwa gigamba bwe giti, bw'aliba tatutegedde alijoogwa
aliswalanga, aliweebuukanga, buli asanze alimusiimuulizangako ebisooto, alibulwa ekirungi mu nsi, alibonaabona nnyo mu nsi. Bw'aliba tatutegedde, tuli mu lwazi olukonvuba, tuli mulabye ennaku, buli muloga aliroga ng'ono, buli kyalikolanga ekikye kye kiritayitangamu, talina bufumbo bulinywera, alizaala abaana 7 alikuzaako omu, tulimuyisanga mu kukaaba olubeerera. Ensi eri mu kyawa, taliwangaazanga mikwano, taliwangaaliranga ku mirimo, talibanga na ssente mu nsawo. Buli ssente gy'alifunangawo tuligirwanyisanga okuggwaawo, buli gy'anaafunanga nga tumuleetera ebizibu. Ye muntu aliko lubaale. Omuntu aliko lubaale ng'emyaka gyo gikyali mimpi, ng'okyali muto, leka kutta myaka gyo, leka kwonoona biseera bya maaso obyonoonera obwereere. Lumya obulamu obusooka, obulamu bw'omu maaso bukunyumire. Nkiddamu, omuntu aliko empewo, lumya obulamu obusooka, obulamu bw'omu maaso bukunyumire. Zikusookanga ne zitakuva luvannyuma. Omulubaale yenna waliwo ka ssaayansi akatono ddala akabasooka ne kababuzaabuza buli muntu aliko empewo. Nkiddamu, omuntu aliko empewo yenna waliwo ka ssaayansi akabuzaabuza ennyo abantu abaliko empewo. Wano ng'avubuka n'afuna emirimu, n'afuna abamukwana, n'afuna ku ssente, naye ng'akimanya aliko empewo. N'akola agenda okulaata yeezimba. Bw'asika ennyo omuguwa, genda okulaba n'agula poloti, n'agula emmotoka, ne yeeyagala, buli kifo ekisanyukirwamu n'akituukamu. Buli w'omukwano n'amukwanako, n'akwana ku b'ebbeeyi, n'akwana ku baavu. Buli kimu n'omala okkirozaako, lubaale n'akugera ng'omanyidde embeera ya ssente, n'atandika okulinnya mu mirimo. Nkusaba ki? Ng'omuntu aliko empewo ng'okimanyi nti oliko empewo, okuva w'otandikira okufuna chansi z'emirimu ne chansi z'okukuŋŋaanyawo akasente nga kawera, naye ng'okimanyi baakikulagulako, oba ng'okimanyi olina ebintu by'oloota by'olaba, mwattu ssente eyo wandibadde weesonyiwa nnyo amalala g'ensi, wandibadde weesonyiwa nnyo eby'okucakala. Bingi osobola okukwana abawala nga bw'oyagala, n'otuuka ekiseera nga ne bw'ojjukira engeri gye weebakanga kawala kali, obwomi bwe wafunamu n'okunyumirwa kwe wakafunamu nga ne bw'obisika kati tokyabiwulira. Omusajja eyakwebakako n'akunyumisiza nnyo, n'akusigala ku mutima, n'omulala. Abasajja obalabyeko ab'enjawulo, Abadinka, Abanyankole, Abagisu, Abateeso, Bannakenya, oluusi otambuddeko ne ku mawanga Banigeria bakkozeemu, Bannagana bakkozeemu, Afiripayini bakkozeemu, abawala abamu abatambuddeko eyo, n'abasajja ab'amawanga eyo gye walaga bakkozeemu, Bannayuganda bakkozeemu, n'abalala bakkozeemu. Okimanyi nti olina obudde bw'otuukamu ng'ensi efunze, nga ne bw'ojjukira engeri gye bakkozeemu nga ne bw'obisika tebijja. Okimanyi nti omwana ow'obuwala atuuka abasajja ne bamwebakako abawera bonna nga balabyeko ebyemikwano abirabye, talina bifo bisanyukirwamu waatatuuse, gwe mwana gwa mpuliriza omuwala, nga ne bw'okwata endabirwamu ne weekebera wansi, ngamba mu kakyala n'okebera gw'otenda noga
ng'abasajja boonoonye nayo ewaali walabikako ng'abasajja baayonoonayo nga bwekebera akalabirwamu bw'oti nga gwotenda naye ng'ensi efunze nga tobakungudde. Kigasa ki obulamu obusembayo okukaaba? Kigasa ki essanyu okusooka ate emyaka nga gigenze n'osembyayo n'ennaku wakabalaba eyo gy'otambulira ku kyalo gy'okulidde tobalabyeko ne baga nti oyo omukyala yabeeranga mu kibuga naye kati ng'atunda mwenge ku kyalo tobalabyeko abaami nga baalina ssente baali bakozeewo ebyobugagga banka ne zituuka ne zibabanja biki amabanja ne gawera omwami nga yadda mu kyalo obanga ali mu kasigo nga n'amaka ge baagatwala wakabalaba nga ne ku mativi obalaba ne bagobwa ku mataka ne bagobwa mu bibuga emirimu gyabwe ne giboyebwa oluusi sitekkanso oli nadda mu kyalo eyayinanga ssente yajjanga aduula ku kyalo wakabalaba. Kakati ggwe ng'okimanyi nti oliko empewo ng'olinawo kyansi oluusi ogenzeko e Bulaaya oluusi oli mu Uganda naye ng'olinawo kyansi olinawo akalimu k'okola naye nga bwe weebaka ekiro mu buliri bingi by'olaba era nga bw'obyefumiitiriza lubaala alabika akubanja nga bw'ogenda okwefumiitiriza ebirooto byo olwota ebisolo bikugoba olwota ogwa mu binnya olwota ebintu by'otaayita olwota ebintu by'otaayinako kumanya olina ebintu ebikweyolekera naye nga tewabiinako kumanya si ggwe wabitegeka weekanga bizze byokka ku mutwe basajja bajja ne bakozesa ekiro okola abakazi ekiro obakola obazzaawo ebisajja bikwegattako oli mwana wa buwala buli budde otuula ku buliri n'olowooza kino kinaggwera wa? Ebyensi bikututte naye eriyo obudde nga ne taatawo tali kuwuliriza eriyo obudde ng'ensi efunze nga ne muganda wo gwe wayambako okuweerera omwana we ng'okyali Bulaaya muganda wakubira essimu bakuyita mami muganda wakubira essimu bakuyita muzeeyi eriyo obudde nga bwe wali okyali ku kyeyo ne muganda wo gwe waweereza ssente nga bamuwadde ekitanda mu ddwaliro n'oweereza obukadde 2 bamusiibule eriyo obudde ng'ekyeyo kiwedde okomyewo buli ssente efudde lubaala gguse osigadde bwomu mu nsi nga ne muganda wo gwe waweera ssente emulago ku kitanda akugamba tombuulira bintu byonze byebintu by'oŋŋamba tebiggwa nze sibyagala tebiggwa muganda wo nalyoka akugamba nkubuulire wabula ebyo ebintu bye weetaddemu nze wabula ebyo ebintu okitegedde taata waatuuka okukugamba ng'ate bulijjo oli Bulaaya taata omuweereza akasente maama ennyumba yali yeetaaga okuba pulasita wali oweereza ssente otuuka akaseera ogambe banjagalangako ssente olugero lutuuka okujja mu birowoozo byo nti baagala alina ebirowoozo bituuka okujja mu bulamu bwo ti omwavu tayagalwa baagala alina baagala afunyeewo bitandika okwesombanga otuuka okwewuunaganyanga bwomu mu nsonda y'enju mw'osula otuuka okusigala obwomu mu nsi otuuka okulowooza kuno na kuli otuuka okulowooza okwewa obutwa moteegamba musamire omuwone moteegamba akugoba takutadde tabulwa kyakusuuza lubaala ensolo lubaala empologoma bw'oteerwanako ekulidde obadde okimanyi nti ebyemikwano bino ebyokwekwana lubaale alina amaanyi agakutega ow'omukwano nga mulwadde okimanyi nti obulwadde bwa siriimu busobola okufuuka omuteego mu kika okimanyi nti obulwadde bwa siriimu bwe babukebera buzungu naye ate mu bwempewo okimanyi nti bulwadde buganda
era okimanyi nti Kabaka Ndawula ne Kabaka Bulamu babumanyiiko. Era okimanyi nti empewo nga zikyakwagala buli ow'omukwano gw'okwana aba mulamu. Empewo nga zikyakwagala. Okimanyi nti empewo bwe ziba zikuvuddemu ogenda n'okwana omuwala nga mulwadde ne wabulawo empewo yonna egaana okutta omutima wadde omukulessa era n'omwebakako ne bukwata. Okimanyi nti empewo ze zitutega emikwano emirwadde. Okimanyi nti era empewo ze zimu ze zituwugula ku mikwano emirwadde. Gwe munnanga mpuliriza ng'oli wa bulenzi ng'oli wa buwala, enswera ekwagala ye kugwa kubbwa. Nsaba muleme kukyakyala nnyo nansi. Nsaba ebyensi bireme balowoozesa nti bw'ogenda mu kirabu kuba ekidongo lw'obeera omugezi. Nsaba muyige enkwata ya ssente, nsaba muyige okutereka, nsaba mugule ebikalu, kubanga mu kaseera ak'okulemererwa osobola okuba ne polotiyo n'ekuyamba. Anti osobola okuba bulijjo oli mu muzigo nga tolina woozimba, lubaale nagguka naye nga weetaaga kubaako wootudde. Gwe ng'olina omulimu ng'okola ng'oli mu Uganda, ng'olina omulimu ng'okola ng'oli Bulaaya, ssente gy'okola gula ettaka, gula ekibanja, gula poloti. Bw'oba okyalinawo obusobozi oyinza okuba oyagala ennyumba nnene mwamba n'okola omwaka guno ne luli ne bigaana. Ki ekikugaana ku kibanja ky'oguza okuzimbako akayumba ka luumuzi 3? Waakiri bw'olifuna ssente okamenye. Okimanyi nti empewo nga zinaakusalako tezikubuulira. Empewo nga zinaakusalako tosobola kumanya lunaku na mwezi na mwaka. Weekanga emirimu gifudde lumu, weekanga bakugobye lumu, weekanga ensi efunze lumu, weekanga ofunye ekirwadde nga kikutte lumu, weekanga ku mulimu bakugobye lumu, weekanga boosi wo yeekyanze lumu, nga byonna by'obadde olowooza ne by'obadde osuubira n'okutegeka awo we bikomye. Otandika kuloota masabo, otandika kuloota nnyimba za lubaale, otandika kuloota ng'oli ku ssomero, otandika kuloota nga bakugoba, abasirikale bakugoba, kaafiya ekutte mu kibuga. Biki by'obadde olowooza ne by'osuubira? Njagala kuzimba nnyumba, njagala kugula kibanja, we bikoma. Naye ng'otutta emyaka ng'okola nga n'obusobozi obugula ekibanja wali obufunyeeko. Singa babateeka mu kkooti ne lubaale akuwoza n'akusinga, kubanga ayinza okubuuza nti emyaka gy'okoledde tofunanga ku ssente zigula kibanja nga gwe wazikwanangamu. Wali muvubuka wa malala ng'omuwala ne bw'akusaba essimu y'akakadde olw'okuba ogenda mwebakako kuba akasolo kaagalwa. Mwattu nga akakadde okukatoola okumugulira essimu nga kyanguwa. Naye ng'omuzimu gwakusaba kanzu just nga yakulema oggula. Naye ng'omuwala bw'akusaba ekintu kya mitwalo 3 kwolwo zimusindika zikyalina ku ssimu. Naye nga baakugamba lubaale alina byabanja mulimu ekkanzu naye nga yakulema oggula. Naye ng'ate abawala obawa bwe mutaafune laavu ku mpewo temugenda kutereeza bulamu. Naawe omuntu alowooza okutereeza empewo okwejjaku tojja ziggusa. Omuntu anaatereeza lubaale y'atya? Anaatereeza lubaale osooka kutuula ku buliri ekiro nga weebase n'olowooza n'omanya nti lubaale bwe bulamu bwange, mwattu n'omufunako laavu. Anaatereeza lubaale mufuule nga bw'onoofuna akawala n'okagamba nti mpulira omutima gwange gukumbira mu gugwo, mpulira emitima gyaffe gufuuse gumu. Laavu gy'owulira ku muwala oba laavu gy'owulira ku musajja, eyo laavu ekuyiikira ng'omusajja akwebaseeko n'owulira nga emitima ebiri gufuuse gumu. Bw'olikifuna ku lubaale ojja muggusa. Bw'olikifuna ku lubaale ojja mufunamu by'oyagala. Bangi mutereezezza lubaale nga taggwa, bangi mutereezezza lubaale nga mwenyiwa, bangi bagenze mu makyaki ne balokoka nga lubaale yabula. Lwaki? N'emitima emibi gisusse. Bw'oba otereeza lubaale ng'omanyi nti eriyo omuntu gw'owalana tojja kuggusa lubaale.
bw'oba otereeza lubaale nga tojjukira bakuyambye basiima tosobola kutereeza lubaale. bw'oba otereeza lubaale ng'omwoyo gwo si mutukuvu nga tolina mmeeme ennongoofu tojja kutereeza mpewo. Empewo lugendo, empewo teziggwera mwezi gumu. Bw'ozuulanga ekifo ne bagga nti jjajjawo nagga nti awo, beera mugumiikiriza, teebyensi, wuliriza jjajjaawo, towulirizanga abantu. Kwata ebigambo jjajjaawo by'akugamba ojja kuwangula. Bw'oliba otuuse mu kiseera ekitereeza lubaale ng'owuliriza abantu n'ebirooto jjajjaawo by'akuwa, lubaale aliba akulemye. Okuwuliriza abantu kye ki? Okugeza, jjajjaawo asobola okukuloosa nti ensonga zange zitwale ku Walusi, n'oloota ng'ogenze ku Walusi, ku lusozi Walusi, oba tonnabagenda n'osanga omuntu mukwano gwo n'akugamba olaba ggwe ffe tubadde wa gundi ku musawo, ffe yatutereezezza ebyo ebyeyo birwawo. Gw'oba tojja kutereeza lubaale. Anaatereeza lubaale teeka ekitiibwa mu kirooto ekyakuyise ku mutwe. Anaatereeza lubaale funa laavu mu bajjajjaabo bakkiririzeemu, weesonyiwa abantu. Anaatuuka gy'olaga weesonyiwa abantu. Lubaale ajja kutuuka akuloose ku musawo, akulooseeyo era obeere nga gy'oli ku musawo eyo. Oluusi ofunirewo essimu oba ofunirewo omuntu omulala, naye ng'okyali ku musawo jjajjaawo yakuwa ekirooto ng'ogenze ku musawo, era n'ogenda okutuukawo nga n'embuga eyo wagiroota. Kyokka mu ngeri y'emu jjajjaawo tannakugamba nti ono alemeddwa, tannakugamba nti vaawo wano, tannakugamba nti byaffe biweddewo. Oyo yakuwa ekirooto. Otuuse okwanyeewo emikwano biki biki, mulimu emikwano emyasamu, mulimu emikwano egitali migumiikiriza. Okitegedde? Mukwano gwo gw'ofunyeewo, gw'obadde tomanyi, gwe wasanzeewo obusanzi oba gwe wasanga obusanzi. Munyumiza atandise. Mwattu egindi nno waliyo omusawo bannanga akola. Oli omusawo omulaba ne bw'oba oyagala genda bweru, nnaku ziba 2. Omubuuzizza abeera wa? Ye bannaaye kati badde wano nga ntereeza nsonga. Ono mukwano gwo gw'osanze atandike. Ebyo ebintu by'olimu birwawo. Nze kankuwulire mukyalo, olaba oli omusawo akolera eyakolera ne sisita wange. Okitegedde? Kati ku mwembi ani mu buyaabuya. Jjajjaawo yakuwa ekirooto, oli ku musawo walootawo. Tannakuwa kirooto kigamba nti ebyange n'omusawo oyo biweddewo, kyokka ekirooto ekyakuleetawo wakifuna, naye ekirooto ekikugamba nti ebintu byawo tebijja kukola tokifunanga. Wakati nga tonnaggusa lugendo olwo jjajjaawo lwe yalaba ku musawo oyo, ofuniddemu emikwano, munyumizza ebibooziboozi, emikwano gikututte. Omuntu atereeza lubaale aba asalawo. Omuntu atereeza lubaale aba n'emmeeme emu. Omuntu atereeza lubaale aba ne sitandi kw'ayimiridde. Bw'otaba na sitandi mu lubaale ebikemo bingi. Bw'otaba na sitandi mu lubaale abaalemwa bangi abasobola okujja ku mulamwa. Mu lubaale olina okuba ne sitandi ekuuma likodi. Bwe nali ntandika okutambuza lubaale naloota ki? Ebirooto bingi bye muloota nga mutandika okutambula ku basawo oba mu mbiri oba mu nsozi. Bw'oba waloota okugenda ku Walusi, bw'oba waloota okugenda Ettanda, bw'oba nga walootako ekirooto nga kikutwala mu lubiri olumu nga kyayita ku mutwe gwo, tewabaawo nsonga lwaki oyingiza mu bulamu bwo ebigambo by'abantu. Ye muntu omulubaale. Abalubaale abaggusa lubaale babale batono.
ku balubaale 100 ku 100 percentage ng'eri ku 100 abalubaale 100 abalubaale 15 be batuusa Lubaale gy'alaga kuba Lubaale bugigi, Lubaale alimu ebikemo, Lubaale alimu okubuzaabuzibwa, okuwubisibwa, okuggyibwa ku mulamwa naye nga baba bantu banno. Kati bw'otaba na sitandi emikwano tusanga misange, emikwano tugisanga mu kkubo, emikwano tugisanga gye tuba tulaze. Naye waliwo ekika kyo, ow'ekika kyange agamba ki? Nze ngamba ow'ekika kyo gwe guba omulamwa gwo. Omuntu gw'osanze obusanzi taba na mulamwa gwo. Ow'ekika kyo ye jjajjaawo. Omuntu alina amatu 2, okutu okumu kwansi, okutu okulala kwa jjajjaawo. Kyokka okutu kwa jjajjaawo kuba n'amaanyi matono, okutu kw'ensi kuba n'amaanyi mangi, kuba ebigambo by'owulira mu bantu b'ensi biba bingi ddala. Ate ebigambo ebiva mu jjajjaawo oluusi mu wiiki osobola okulootamu emirundi 2, kyokka mu wiiki ng'ofunye aboogeziyogezi mikwano gyo babeera basoba ne mu 2. Kyokka nga okutu kwa jjajjaawo mu wiiki kuloota emirundi 2 oba 1. Okukuuma likodi. Bwe nnali ŋŋenda mu lusozi ekkungu nafuna kirooto. Ate lwaki ekkungu nfunye mukwano gwange n'aŋŋamba nti ebyayo tebikola. Abantu muggwemu bubuyabuya n'okusiriwazibwa, okuwubisibwa, okubuzaabuzibwa. Lubaale lugendo, Lubaale empologoma, bwe weesiriwaza ekulidde. Lubaale tasaasira, Lubaale akusaasira, okoze nnyo. Lubaale si muzadde mwattu ng'akubanja, kuba Lubaale abaakukuba kutta, abaakukuba kubonyaabonya, abaakukuba obulweko emikwano, abaakukuba obulweko ky'olya, ye Lubaale ng'akubanja. Mwattu, Lubaale ng'oyagala abeere omuzadde, mukkiririzeemu, mufuneko laavu. Lubaale mufuule nga bw'onookwana omuwala. Gamba nti Lubaale ggwe byonna. Lubaale ggwe gwe nsibiddemu ebyange. Lubaale oba kufa, okufa kumu n'okuzaalibwa kumu. Jjajja bw'oba gwondoosa bino neewaddeyo, jjajja kankutereeze, jjajja nsaze eddiiro kandika ensi, jjajja nkutereeze. Gw'omanyi jjajja kiwanteekerateekera okuva mu lubuto lwa mmange. Jjajjaawo bw'oli musuubiza ebigambo ebyo, mwattu Lubaale ajja kuba mwangu okutereeza. Lubaale akaluba ku mmwe ababuyabuya. Buli lw'obeera omubuyabuya Lubaale aba mukalubo. Buli lw'obeera omugumiikiriza, buli lw'obeera omugezi, empewo nnyangu za kutereeza. Mwattu n'obusobozi gy'obujja tumanyaayo. Abantu mukulembeza emitima emibi, abantu temweyagala ku bika. Teri yakutuma kulambako bulambe. Walondebwa mu lubuto lwa nnyoko, temwazaalwa balongo. Mu lubuto lwa nnyoko walimu omu. N'ozaalwa mu famire. Ebintu by'oloota gw'obiraba wekka. Banno balina bye baloota naye ebisinga obugumu gw'obiraba. Era buli lw'oloota ekirooto tokiraba mu baganda bo nti mutambudde mwenna, wabula olaba gw'oli ku ssomero. Lw'oloota ekirooto gw'oloota ogwa mu binnya. Bw'obeera otulugunyizibwa mu kitanda nga munyumya akaboozi k'ekikulu, oba na musajja oba na mukazi, ebintu kale bibatukako mu bulamu bw'ensi mu buliri, bituuka ku ggwe. Kyokka ate okukkuluma ogamba ab'ekika bandeseewo. Naye nga weerabidde waliwo olubimbi lw'olina okusooka okulima, ab'ekika oluvannyuma bajja kwegattako. Mubeeremu amagezi agagoba enswera ku bbi. Ebintu by'olaba obiraba wekka. Mu kitanda otulugunyizibwa bw'omu, ekibeerabeera kikutulugunya bw'omu, emirimu gikubula bw'omu, obuliddwako ayamba bw'omu. Okitegedde? Salawo. Funa okusalawo mu mutima ogambe jjajja kenkunoonye. Beera mu ddiiro lyo layira ogambe bw'oba ng'oli jjajja. Bwe giba misambwa gya kika, bwe gaba maanyi ga kika, jjajja nga mwannonda, jjajja mumpe ekkubo we litabadde, jjajja mumpe obusobozi. Okitegedde? Ekirala
jjajja tebamufisiza ssente. Ekyo nakyo kiremesezza ennamba nnyingi nnyo okutereza Lubaale. Jjajja tebamufisiza ssente. Okugeza osobola okuba nga oweerera omwana ku ssomero, jjajja n'akusaba ekkanzu ya mitwalo 3 mu nnyumba ng'olinamu emitwalo 15, omwana enkya ogenda kuwaayo feezi. Kyokka olwaleero n'otegeera nti nina okugula ekkanzu ya mitwalo 3. Mu mateeka ga Lubaale bakugamba Lubaale yakuwa obusobozi okukola byonna, Lubaale yakusobozesa okuweerera abaana, Lubaale yakusobozesa okufuna ekyokulya, ate Lubaale yakusobozesa okuwangaala, era Lubaale yakusobozesa okuwa emikwano n'okuwa emirimu. Bakugamba bulijjo nti kasita omanya nti Lubaale yansabye ekkanzu ya mitwalo 3 waakiri ku ssomero ly'omwana, sooka ogule ekkanzu y'emitwalo 3 zimogole kuli ku fiizi first. Ofukamire ogambe bajjajja bakama bange omwana bamugobye, ne jjajja bakama bange mwe mukulembera. Jjajja mukama wange kati bw'omala ogiteekawo ogamba jjajja mukama wange omwana bamugobye siina busobozi naye byonna biri mu mikono gyammwe. Gyabadde emitwalo 15 ng'ogikeeza nnyo ku ssomero n'otoolako 3 n'ogula ekkanzu. Twala emitwalo egyo 12 genda wegayirire HM mugabe mukama wange 3 nja gireeta. Awo ojja kusobola okubalansinga Lubaale. Lubaale abataddeko amaaso 2. Lubaale bw'akusabanga ekijjulo kya mitwalo 10 naye ng'obaddewo n'obukadde 3 olina kapoloti k'oyagala oggula, ogwo nagwo mutego gwa Lubaale. Sooka ogende okole ekijjulo. Sooka emitwalo 10 egyo gimogoleko, sooka ogende okole ekijjulo. Awo ojja kusobola buli bintu by'oyagala byonna. Kulembeza Lubaale. Ky'olowoozaako mu bulamu bwo kibe kyakubiri. Ng'ambeegayirira mukulembezenga Lubaale. Ky'olowoozaako mu bulamu bwo kibe kyakubiri. Tofuulanga Lubaale ekintu ekyokubiri ne mu kufunako okwa ssente tojja kubeera first. Ne mu nfunayo emirimu tojja kuba first. Ne mu by'olowoozaako tebijja kuba first, kubanga Lubaale tumufudde first. Lubaale alina okuba first kuba yavaamu byonna bye tulowoozaako ne bye tutuukako, n'okuweerera abaana ne bavaamu abantu ne bafuna n'emirimu. First omuzadde olina okuba nga mu bulamu bwo wali osooka kutya Lubaale, wali osooka kuwa Lubaale. Buli ssente yonna gy'okolanga yonna nga Lubaale akubanja, sookanga Lubaale nga tonnakola kintu kirala, nga tonnawaayo fiizi. Sooka ng'ofumba ekijjulo kya Lubaale. Mu kijjulo muba oyanja ensonga z'abaana. Gambe jjajja nfumbye ekijjulo kino, saba kijjululewo obwavu, nsaba kinzijulire obusobozi. Jjajja neesobole n'ab'enju yange. Jjajja siina nakasente ke ngenda kuwa ku ssomero. Bw'oneetoowaliza Lubaale n'omukulembeza n'abeera first mu bulamu bwo, teri bintu bijja kukulema bikwatagana mu bulamu bwo. Mbakuutira okubeera bagumiikiriza. Atambuza empewo tatambulira ku muwawa. Atambuza empewo ng'okyalina amalala, okyasika omuggwa ne Lubaale, nkusaasidde. Lubaale bw'aba akulaga buli budde ng'oli ku ssomero, kimanye nti mu maaso tolina future. Lubaale alaga abantu amasomero. Wabaawo ekiseera bajjajjammwe we bataamanyira makulu mu Lubaale, we bataawera Lubaale ekitiibwa. Waliwo omulembe oba generation oba omugigi bajjajjammwe we basuulira Lubaale nga tebamuyinaamu buzito, nga tebamuyinaamu value, ne basuula Lubaale. Abaana ba leero lwaki muloota amasomero nti mujja kumala kutusomako mutumanye obuzito bwaffe ffe baani? Lubaale bamusuula, Lubaale bamwegaana, kuba bw'omwegaana kiba kisiraani ekigenda okulondoola abaana bo n'abaliddawo. Bw'osuula Lubaale kiba kisiraani ekigenda okulondoola abaana bo n'abaliddawo. Bw'osiba Lubaale kisiraani ekigenda okulondoola abaana bo n'abaliddawo. Kiki ekibaloosa amasomero? Nti gwe aloota amasomero ogenda kutereeza empewo ezo, olugenda kuba lugendo oyinza n'ozimalamu omwaka ng'otereeza Lubaale. Kyeki nti Lubaale akuyigiriza essomo
tokolanga nga bali abaakusooka bwe baakola nti olisomesa abaliddawo nti temuzannyiranga lubaale bye bayita essomo. Essomo ly'essomero. Essomero libaamu ekkomera, libaamu eddwaliro, libaamu okuyiga. Omwo mw'osanga obuwanguzi. Omuntu aloota amasomero yenna teri byakiyita mu luggya by'ojja kuyita mu kutereeza lubaale. Omuntu aloota amasomero kuba akafaananyi kumusibe gwe baasiba eruzira, oluusi baamuwaayiriza, oluusi yabba, oluusi yatta omuntu. Naye nga abaana b'abantu bali mu makomera, abamu nga bawezezaayo emyaka 3, abamu bawezezaayo emyaka 4, mwattu bamala ne bakola ebibonerezo ebyo ne babata, ate ne bakomawo ebweru ne bavuganya n'abaasigala ebweru, abadde omusibe n'asinga eyasigala asumuluddwa. Bw'oba onootereza lubaale oyo akulaga amasomero, weeteeke mu bigere by'omuntu gwe baasiba mu kkomera. Ensi gijjeeko ebirowoozo. Bwe bakwatanga ne bakutwala mu kkomera, omulamuzi n'akakutema nti nkusalidde emyaka 4, mwattu tosobola kunonooza nti abaana bange basigaddewa. Era ogakaaba n'ogakaaba n'otuuka n'ogasangula n'oguma, n'otandika n'okweyagala n'oga abaana ndibasanga. Okitegedde? Bakusalidde emyaka 3. Omukyala gw'obadde oyina kyekiddako. Omukyala asooka n'akulambula wano ng'okyali ku poliisi, n'akulambula bw'aleeta amenvu, bw'aleeta ekyenkya atijja. Okyali ku poliisi otuuka nga bakutwala mu kkooti nga bakusalira emyaka 2. Emyaka 2 abooluganda lwe bakuvaako. Omukyala akuvaako ayinza n'okufunayo omwami omulala. Bw'obeera mu kkomera oba tokyalina kontulo ku bintu by'olesse bweru, mwattu abasigadde bweru bakukwatirako ne bakuyambako. Omuntu aloota amasomero y'atya? Omuntu aloota amasomero mmoto eringa ya Yesu nti leka byonna by'olina ongoberere, ye muntu aloota amasomero. Omuntu aloota amasomero ne bw'ogenda ku musawo ne bakuwa ensawo za lubaale oba omala biseera. Omuntu aloota amasomero ne bw'obaako kiwanuka n'omuwa ensumbi 10 oba omala biseera. Omuntu aloota amasomero ne bw'ozimba embuga wali nga muyina ekibanja n'oteekawo essabo oba omala biseera. Omuntu aloota amasomero n'otijja sime bampadde bino bampadde biri n'oteeka mu nnyumba oba omala biseera. Omuntu aloota amasomero ne bw'okeera enkya n'oyita abalongo n'obateeka wali oba omala biseera, tebaba balongo. N'ensawo za lubaale teziba nsawo, n'ebibbo tebiba bibbo, n'essabo ly'otaddewo teriba ssabo. Omuntu aloota amasomero ne bw'owanga amayembe tegaba mayembe. Omuntu aloota amasomero buli kintu kye bakukolera weewuunya ate jjajja wajja ku mutwe ne yeebaza n'agamba mwebale, kyokka tebiba byebyo. Omuntu aloota amasomero mwewuunya nnyo. Bw'aba aliko empewo nga ziramula asobola n'okugenda mu lukiiko mukwaza lubaale, jjajjaawe n'ajja n'agamba ewu tuvudde wala, nze baali bansibadda, bannaye mwebaze Ssenkulu gy'atujje wala, naye nga mulina ebirooto by'amasomero. Omuntu aloota ebirooto by'amasomero tojja kusamirira lubaale kakeeka. Omuntu aloota ebirooto ebirimu amasomero tolina kintu ky'ojja kuteekerera waka lubaale akirabe era akisiime. Bingi ojja bikola nga lubaale bwakukiina nti weebale. Ojja kugabula ddungu ennyama nga ddungu ajja asindamu kkuto, weebale nga budde. Ojja kuteekawo ensawo oteekewo ebibbo, jjajjawo muzimu gulinnye gugambe yeewokoze. Bw'okyukanga embeera ng'oli mu kuteekerera naye ng'oloota amasomero n'okyusa embeera yo oba ne mukyusa embeera, mutambulanga famire, mulinawo ensawo za lubaale, mwawanga amayembe, mwateekawo n'ennyumba ya lubaale, naye nga muloota amasomero. Bwe mutereeranga ne mukyusa embeera mujjanga ne mu mbuuka. Agannya Bumaada eyeebase Temanakali mu Ssingo, muzzukulu wa Bisigolo, ojjanga n'ombuuka ng'oloota amasomero. Teri kintu ky'oyinza kuteekawo ne kiba kintu kya lubaale. Kyokka ati lubaale muzibu, tekimugaana kujja ku mutwe n'abeebaza kye mukoze. Omuntu aloota amasomero lubaale oyo aba wa ŋŋendo, aba wa kutambulira.
omuntu aloota amasomero litambula mayiro 8 ng'ozitambuza bigere. Tetujja kwogera birungi byerere kuba tetuli ku buko, tetuli mu kwogereza. Nti tuli ku buko, tuli mu kwogereza? No, amazima geetaagisa. Omuntu aloota amasomero, Lubaale yaba wa kutambulira ebifo ebimu ebikulu mu Lubaale, aba wa kutabaala. Omuntu aloota amasomero, wabeewo omuzimu ogwali ku mulembe gw'abajjajjaffe gwe tugamba nti baatabaalanga. Lubaale yaba wa ntabaalo, ate Lubaale oyo aba wa kwebakirira, kuba buli ntabaalo z'ogendamu jjajja asobola okugamba wali webakewo ennaku 9, eri n'akugamba webakeyo ennaku 4, n'abaako ekifo n'akugamba webakaawo emyezi 4, mbuulira emirimu giba gikyaliwo. Kyekiseera abantu okudda ku nnono, kyekiseera ennono eddemu okufuuka enzikiriza yaffe nga bwe kyaliwo luli. Kyekiseera abantu abatudde mu nnono okukolaganira awamu ewatali kwetemaatemamu. Kyekiseera abakulembeze ab'ennono oba ab'obuwangwa okukwataganira awamu, okuteeseza awamu, okufuuka omuntu omu, ensi esobole otulabirako enzikiriza eryoka etojjere. Kyekiseera enzikiriza yaffe ekomewo. Kyekiseera ennono zaffe okuddamu okutinta. Kyekiseera okunonooza buli ggwanga mu buwangwa bwalyo, tusobole okuzzaawo ebyobuwangwa byaffe n'obwakabaka bwaffe mu mawanga gaffe, buli ggwanga mu nsibuko yaalyo okusobola okutojjera. Kyekiseera okuzzaawo ebyaffe. Buli muntu waali watendera enjuba n'omwezi, era buli muntu waali Lubaale yasituka. Gwe yeetuddeko naye nga bakugamba ku Lubaale naye ng'okyasika omuguwa n'ensi, nkutumiddeko nnyo ne nkusaasira ne nkusabira ekitangaala eky'olubeerera kikwakire emirembe n'emirembe, amiina. Ng'okimanyi oliko empewo naye ng'okyasika omuguwa. Okukola si kubi. Abantu abaliko empewo ng'obadde ofunye chance efuna omulimo, gukole, sasulwa ssente, naye ssente gezaako nnyo okufuuka ggaamu, okufuna ggaamu mu ngalo zo. Teeka ssente w'olaba. Lekerawo abantu abakuyita muzeeyi, abakuyita mami, okutoola ssente ye ey'ekinaku. Gwe ne bw'oba oli eyo nga mu nsonda yo temubulamu nsawo y'amanda, ne bw'oba oli eyo ng'olina akamotoka naye ng'oloota amasomero, oloota ogwa mu binnya, ebisolo bikugoba, oloota abasezi, oloota abafu, oloota olinnya ensozi, oloota ovuga obugaali, oloota abaana, naye nga n'emmotoka oyina. Okitegedde? Gwe tosobola kunnumya kuba nkimanyi essaawa yonna ogwa. Essaawa yonna owanulwayo waggulu gye weewanise. Oli ne waba yazimba akayumba ke mu kibuga nga kalungi, akalimo weekali, akola mu bbanka, alina n'emmotoka, atambula atudde, naye nga aloota agwa mu binnya, aloota abafu, abasezi bamugoba ekiro nga yeebase, aloota yeegatta mu bikolwa by'omukwano, aloota avuga eggaali, aloota alinnya ensozi, aloota alaba abaana abato, naye ng'alina akamotoka ke, ssaawa y'amanda tebula mu ddiiro, alina amaka ge, akola mu bbanka. Oba okola mulago, oba okola luddawa, oba olinawo ku ssente mu ngeri yonna omuntu gy'alinawo ku ssente, naye ng'oloota bw'otyo, tukulinda magwa. Oloota oli ku ssomero buli budde, oloota osoma buli budde, tukulinda magwa. Ntegeeza ki? Omuntu ng'okyayinawo akalembereza, omuntu ng'okyayina amaanyi, omuntu ng'okyayinawo osokoola, mwanditambudde nga ne mwezuula mu bifo eby'enjawulo ebiri mu Lubaale mu Uganda wano, oba ekikulinaanya oba ekiri ludda wa gy'osiimye oba gy'oloose. Abantu bandibadde nga beebuuza kiki ekindeetera okuloota bwe nti? Bye ndoota bivaawo? Ani abiseetinga ku mutwe gwange? Ndiko ki? Mugezeeko okwebuuza. Abantu abaloota bwe mutyo mulekerawo okutambulira eddagala nti emirimu gyange gyesibye bampe eddagala nkume. Mujja ddikuma, mujja dditeekamu ssente,
terijja kukola. Lubaale akoloosa amasomero, Lubaale yaba atudde ku ttondo lya lubereberye aba wa butonzi, Lubaale yaba atudde ku bulongo. Lubaale oyo teri ddagala likyusa Lubaale oyo mu ndowooza ye, teri ddagala ly'oyinza kukola, teri mukolo gw'oyinza kukola gukyusa mu ndowooza za Lubaale oyo ng'akuloosa musoma. Nsaba mutukule emyoyo, nsaba mwagalane abantu b'ensi. Omuntu aliko Lubaale bw'osanganga mu Lubaale munno mwagalane, mwesike mu mukono ate muyambagane. Omulubaale wenna ng'oliko empewo n'osanga mu Lubaale munno ng'ajeera nga yabulwa ssente z'ekijjulo oba ez'ekkanzu, gwe ng'olinamu akakadde muweeko emitwalo 5. Abalubaale mugabe, Abalubaale muyina ekitundutundu ky'okuwaayo, ky'okuyambako, muyina ekitundutundu eky'obutume, muyina ekitundutundu ky'omwana omusaasaanya. Buli mulubaale waali, omulubaale gy'olaga gy'osanga muganda wo. Omulubaale teri ajja kukumanya, omuntu ajja okukumanya ajja kuba mu Lubaale munno. Ate Abalubaale mugumiikirizenga, mubeerenga bagumiikiriza, akuyambye omujjukirenga. Oli ne bw'abanga akuyambye ebintu 6, ekyomusanvu n'akunyiiza, fasiti omulubaale aba ize obugumiikiriza n'okusonyiwa. Omulubaale olina okuba nga tokulima, omulubaale olina okuba nga ekitali kikyo tekikulumya mmeeme. Omuntu yenna naaliko empewo, fasiti oba mugagga, wabula omutwe gwe guba omwavu. Buli mulubaale yenna aliko empewo mugagga fugge, wabula si ggwe mwavu ng'omuntu, omutwe gwe mwavu. Okitegedde? Omulubaale yenna ne bw'osanga nga guuni ng'alina amaka gaggadde tegakutwaliranga omutima, ebyo nno bojja bifuna. Omulubaale bw'osanga nga mukwano gwo ng'alina emmotoka, lekanga kubeeranga ng'omunyiigira ng'omufunako entondo ng'omukyawa, si yiyo. Omulubaale bw'oba nga wammibwa essimu ng'olaba bazirina, leka kuwankawanka. Kola ky'oteekeddwa okukola, essimu ojja zisanga. Kola ky'oteekeddwa okukola, ojja kuzimba. Kola ky'oteekeddwa okukola, amataka ojja gagula. Kola ky'oteekeddwa okukola, emmotoka ojja zivuga. Naye si byakumukeeka, tebijja kuva mu bbanga bigwe, gannyana ganyubwa mu wangaazi, ebyaffe olimala bibonaabonera. Tebijja kuva mu bbanga. Ye muntu omulubaale mwewala okujoogebwa, n'ataliimu n'ajooga ggwe, n'ataliimu n'ageya ggwe, oyo yeeyonoona. Lubaale bw'aba akuluma oba osekererwa, ate era Lubaale bw'osalawo mukola era bakusekerera. Ate Lubaale bw'akulema okukola naye nga wali omwenyigiddemu n'akulemera mu kkubo era bakusekerera. Ate era Lubaale bw'omuwangula era bakusekerera. Kikyentegeeza nti omulubaale ayogererwa ng'empewo zimubanja, ne bagamba nti oyo nno yeeyonoonye, yatandika okweraguza, ne bakutwala ng'omusiru atategeera ng'omuntu omulalu. Bye bigambo ebisooka. Ebigambo ebikwogerwako bibeera biraganga ggwe alabika nga ayagala okutabuka omutwe, otandise okweyonoona olesseewo n'okukola. Mwattu gundi oyo yali yeekolera ng'alina n'emirimu, okuva lyatandika okwenjera mu basawo, kati yatusobera embeera ze alabika anatera n'oggwa eddalu. Bye bigambo ebisooka. Kyokka bw'osalawo okola empewo era buli lwodda ewammwe bakugamba nti onaawuuza ebintu byotajja kusobola. Ndaba ne ssengawo yabirimu ne bimulema. Jjajjammwe omusajja ebintu bye yabigezaako yatuuka kufa nga bigaanye. Ebintu bye weesibamu twabigezaako ne bigaana ne jjajjammwe n'alufiiramu. Bw'osalawo okutereza Lubaale bye bigambo by'ofuna mu kika. Okitegedde? Kyokka ate babeera bakutaddeko amaaso abiri nga bagamba tojja biggusa, kati n'ojja obitandika. Ate bw'obitandika ate era n'ojja osiriwala ne bijja bikulemera mu kkubo. Kyokka ebikulemera mu kkubo era abantu be bamu bali nga batandika twamugamba nga walaze empaka ndoza yali alowooza byangu. Ebyo ebintu omuntu abinaawuza n'okuwangala tawangala. Twamugamba yali amanyi ajja biwangula, ndoze yabisookamu. Era bye bigambo ebiddako. Kyokka ate era bw'okola Lubaale n'omuwangula, era bw'omuvaamu ng'ensi matongo, emirimu gyafa, buli kimu kyafa,
okomyewo ewaka era bakugeya. Ne bagamba kati bukyanga abikola afunyeemu ki? Ng'omulala agamba aha abantu bakeera ne beesiriwaza kati ebiseera byonna byayonooneddeeyo biseera kikatiraba bwafaanana nga batandika okugeya eri olabye bwafaanana alabika nno anaabaako ne byaleese mujja kuddaawo alabika anaabaako ne byaleese okitegedde okufuuka omuntu ensozi ne bwe ziba zikusiibudde bakugeya kuba oba tofaananika n'otuuka ewaka n'okola nnyo n'otandika okulwana n'omusaalaba gw'eka kye kitundu ekyobuzaale kitundu ekyobutonzi okimaze n'olwana n'omusaalaba era nga togufunamu era nga tosasulwa era nga tewali akuwa nga n'emiti egizimba kasubi osabiriza misabirize. Kyokka Lubaale bw'atandika okukuwa buli eyali ayogera ate asirika, buli yali ayogera essuubi aba aliyinamu ggwe era ensi ekukuŋŋaanirako era onoonyezebwa olwo ofuuka ow'ekitalo. Era Lubaale bw'atandika okukuwa mwattu abakulinaanye oba mikwano gyo abakwogereranga Lubaale olwo baba tebamulabanga sitaani kyokka luli baalinga bagamba yeetadde mu bya sitaani. Kakodyo kyakali awo tibaagala alina essente omwavu tateesa. Kola nnyo ofune ensimbi za Lubaale, va mu nsimbi ezitali zizo. Ekyo kyolaba olwaleero ntegeeza ekirooto, ekyo kyolaba olwaleero olunaku lw'enkya bw'onooba si kyoliko tekijja kuba kya buwangaazi. Nkiddamu bw'okeera enkya n'oloota ng'oli mu ssabo oba bw'okeera enkya n'oloota ng'abantu bakuŋŋaaniddeko oli wakati bayimba okwo kuba kusamira. Bw'okeera enkya n'oloota nga olinnye ensozi, ebyo byolaba olwaleero enkya bw'onooba si byoliko, ky'oliko kyonna ne ky'ofuna si kya buwangaazi era si kya lubeerera era si kituufu. Ekyo ky'olaba bw'oba nga si ky'oliko, ekyo ky'olaba oba kye walaba bw'oba nga si ky'olaba kati, ky'oliko si kya buwangaazi, ky'oliko si kya lubeerera era ky'oliko si kituufu. Bw'oba ng'oloota onoga eddagala era ng'oligaba, bw'oba ng'oloota oli mu kasubi, bw'oba ng'oloota oddayo ewammwe ebya buli budde naye nga bw'otuuka ewammwe otuukira mu ssabo oba abantu oloota bangi nnyo nga bakwetoolodde, bw'oba ng'oloota oyimba ennyimba za Lubaale, bw'oba ng'oloota ebintu byefaananyiriza mu Lubaale, bw'oba wabiroota luli, bw'oba wabiraba luli ng'ovubuka, olwaleero nga si by'olaba, manya buli ky'oliko kifu, manya buli ky'oliko si kya lubeerera, manya buli ky'oliko si kituufu. Eriyo abantu abaatondwa nga ne bw'olikola ssente tolyezimba mu mirimu gya nsi, ng'okwezimbako olimala kumanya myoyo gino. Bangi mu nsi bakola ate bangi mu nsi beezimba ne bafuuka abagagga ate bangi mu nsi basigala kwemu. Kyokka nga buli omu anaaba ku makya era akeera mu kibuga kukola, abamu ne beekanganga n'akaleediyo ak'emitwalo 4 kamulemye okulaga. Buli lwafuna emitwalo 10 bw'atamala zirya zijjawo tafuna ndala. Eriyo abantu nga ssente ez'okugenda mu bbaala anywe azifuna, kyokka bw'ayagala ssente ezigula ekintu ekineneko nga leediyo ezo tazifuna, kyokka ez'okunywa azifuna era lw'abeera talina mu bbaala asangayo abamugulira. Eriyo abantu nga baba n'emitwalo 10 tasobola kukola n'ayongerako mirala okuggyako nga gino amaze oggirya. Eriyo abantu abalemererwa embeera n'abagisa n'akabookisi n'atandika okusuulamu 2,000, 1,000, 2,000, 1,000, 1,000. Okitegedde? Lubaale bw'agera mu kabookisi ako muwezemu emitwalo 8 eno ng'akubuza emirimu, b'obanja tebakusasula,
bakama bo tebakusasula, emirimu nga gifa paka lwomenya akabokisi kali nojjamu ssente ezo wakati mu kulemererwa n'ozirya oba waakazirya ate nkyanga ofuna omukaaga kyokka luli obadde oziterese nga teri yakukiinayo wadde omutwalo. Okitegedde? Abanaakola lubaale mwenna baliko lubaale fasiti muwe ebifo mwe tutudde ekitiibwa, muwe ensozi ekitiibwa, muwe abasawo batudde mu nnono mu buwangwa abasamize ekitiibwa. Gwe ng'onoonya lubaale kubanga tomanya w'ogenda kutereerera. Okitegedde? Tomanyi kituufu ogenda kutereererawa. Mubeere ab'emmizi, mukuume ebyama byammwe. Omuntu aliko lubaale tewandisabusenga, omuntu aliko lubaale tewandiyogeddenga bikwatako, omuntu aliko lubaale tewandyeyabirizanga bantu b'osanze obusanze obukulu, omuntu aliko lubaale wandikwanye emikwano nga gya kungulu, omuntu aliko lubaale tewandikwanyenga mikwano gya munda, omuntu aliko lubaale okemebwa nnyo kuba amayengo gakubeera ku mutwe gabeera mangi, omuntu aliko lubaale aba n'empewo nnyingi nga n'okutegeera kwe kutono. Omuntu aliko empewo bw'aloota nga bamuloosezza okugenda ewa Nnambi ettanda, olw'okuba amayengo mangi ng'ategeera ayosa, asanga omuntu mu kkubo n'amugamba ebintu by'eyo byasoba era olina asalizaamu awo olugendo, naye nga yaloose era nga neyamuloosezza ye yabadde amaze okulabayo tigy'ateekeddwa okugenda. Omuntu aliko empewo ky'oyagala ky'omukozesa, kuba omuntu aliko empewo aba ategeera ayosa. Teri muntu aliko mpewo ategeera kyenda. Era abantu abaliko empewo ekibalemya amaka kwe kuba nti omusajja gw'aba afunye baba tebagatta birowoozo. Omukazi aba ateesa kugenda kucakala ate omusajja aba ateesa kugula kabada, ne bagana okutegeeragana ne batandika okwerumaaluma, baba tebazikwasa. Lwaki? Nti abalubaale bonna abaliko empewo nga si ntereeze baba tebategeera kyenda. Ennamba esinga ku balubaale eba tetegeera, kyokka omulubaale yenna aba alaba ategeera. Naye ffe abamanyi eby'empewo ffe tukigamba bwe tuti omulubaale abaako amayengo mangi, abaako buzaabuza mungi. Kizibu omulubaale okukuuma kye yabaddeko wiiki ewedde. Omulubaale ye muntu aloota okgenda mu kifo okukolerayo ensonga, kyokka nga tannafuna kirooto kimugamba nti awo tebajja tukolera nsonga. Ate omuntu n'ava eri n'amugamba nti ebintu byawo tebikola, omulubaale n'akkiriza. Omulubaale nga tannaggusa lubaale taba na sitandi emala. Omulubaale nga tannaggusa lubaale ng'obadde omukolera lubaale oyina kufuuka amwesibako nnyo okusobola omusobozesa okuwangula. Bw'aba tafunye amwesibako nnyo, bw'aba tafunye amukwata ku mukono nnyo, abalubaale 100, abalubaale 15 mu kunoonyereza kwaffe be bawangula lubaale. Ennamba esinga lubaale bamukomya mu kkubo era tebamuwangula. Ate lubaale bw'omutandikako n'otamuggusa, ebiseera bye biba bisigadde kuba kubonaabona. Era omulubaale asobola okwevuma ew'omusawo gy'abadde nti teyankolera, kyokka ng'omulubaale ye yeesulika. Omulubaale fasiti ogumiikiriza nnyo ensonga za jjajjaawo, obugumiikiriza okubatika amazzi mu kamwa, okukuuma ebyama by'abajjajjaabo, obutoogera kuggwaamu. Okitegedde? Kuggwaamu kawoowo mu kamwa. Empewo ziba n'ebyama bingi bye zisobola okukubuulira, naye ng'osabuka nnyo, ng'oyogera nnyo, nga weenyumyako nnyo ku nsonga z'abajjajjaabo. Obadde okimanyi nti emisambwa tegikkaanya na lugambo. Okimanyi nti emisambwa kwe gyava otwekweka kwali kugikola ku lugambo. Okimanyi nti omusambwa gwandiyagadde okubuulira ebyama ku ebyo by'olina okuyitiramu okutereza lubaale oyo, egimu ne gigaana. Ng'oyogera nnyo ebikwatako, ng'ogeya nnyo bajjajjaabo, ng'oyogera n'ebitajja, n'osigala mu butamanya, n'oloota ebirooto ebya wano naye ng'ebirooto ebikulu jjajjaawo tabikuwa. Kale nno abalubaale buli omu alina okulabira enjuba n'omwezi.
omulubaale yenna omuntu ng'oliko empewo beera n'amagezi agagoba enswera ku bbi. Temugattanga abantu mu lubaale, musigala nga mukuuma likodizi. Bwe nali ntandika okutambuza lubaale ono naloota ki? Bwe nali ŋŋenda mu kifo kiri nakirootako ntya? Jjajjawo waba taddangamu kuwa kirooto kikifaako, manya nti awo we wabeera wakyali ensonga zo. Bw'ofuna omuntu n'akujja ku mulamwa gy'olaze yonna tebisobola kutereera. Jjajjawo waba yasiima omusawo omuganda nga ogenda okukkaliriza lubaale oyo era nga yakuloosawo buloosa, n'obeerawo ku musawo oyo nga jjajjawo takuwanga kirooto nti ebyaffe wano biweddewo, n'ofuna amaloboozi agakutwala, nkulayirira ne bw'ogenda mu lusozi ki tewabaayo bibyo, jjajjawo wali waba yakuloosa we waba ebibyo. Okitegedde? N'olwekyo abalubaale amalala mugamale, abantu abaliko empewo mumale amalala, abantu abaliko empewo temusika muguwa nansi, abantu abaliko empewo ansi eri emu kusamira. Ebigendererwa bya lubaale ensi erina okudda ku nnono. Kansuubire nti mutegedde bulungi. Abakuume Liisodde n'Eddunda Namugereka Kiwamirembe yenze Omulangira Jjuuko mu Nnabuddu.